Atamatamu nako ye Kitalo ye omukulu Bobi Wine avuddeyo na mawulire agatiisizza bannankyukakyuka naddala ba foot soldiers olw'ensonga nti Bobi Wine agambye onako olw'eggulo nga bakola screening ya documentary ya People's President ate mwatu kyaddaaki ye General Museveni ne regime ye ey'abasajja abatugumbuzi n'amagye kw'otadde ne poliisi bazzeemu ne bawamba abaana ba Nuupu ababadde ku kitebe. Kigambibwa okuba nti okusinziira ku Bobi Wine nti wabaddewo emmotoka ey'abamagye, emmotoka ekika kya drone era nga mu mbeera enkambwe ate basobodde okuba nga bawamba omuwala amanyiddwa nga Namutosi Sandra ne bawamba Namagembe Aisha ate wali mu Kampala kumpi ne Kolping Hotel. Abantu bano we babadde bagenda ku kitebe okuba nga te beerabira kweyo movie ya People's President efuse ensonga munsi yonna. Era nga omukulu omulala amanyiddwa nga Muwanga Owen naye bamuwambye wali e Lubigi bwe yabadde adda ewuwe. Era nga Bobi Wine agamba nti essaawa zino tukola obutaweera okunoonya waje bali naye mwatu tetumanyi watuufu bwe baatwaliddwa. Bye bikolwa eby'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni kw'otadde ne regime ye era ng'abivumirira era ng'avuddeyo n'agamba bannayuganda mweyongere okubanja abantu bamwe ate mwatu ababuzibwawo. PROJOURN Media.